Singagwe alyomusano gwakanga, Singagwe alenkuba yejonyanga, Singagwe alempewe ye kuntanga, Singanze nesimye. Hey, let me be your superman, let me be your master planner. Girl, tonight I'm in your corner, let me be your superman, let me be your master planner. Girl, tonight I'm in your corner, Yama. Yes, yonna gyosinzira okubanga olaba nkwanirizaako oli ku Wolokoso Extra No Stress YouTube channel yaffe era nga nkugamba nti essaawa eno tugguse n'omuyimbi Wyke Benda era nga olunaku olwaleero tumusanze wano ku Mpaka Records wetugenda okubanga tusinzira okubanga tuwayawayamu okumanya enteekateeka ze eza concert ye first maiden concert ate nga kwotadde n'olugendo olwa music. So tovaawo Wyke sebo olamu gamaki nnyo kulaba nange ndi wasanyo okusanga nnyo kujja kunjalirako olunaku olwaleero. Amiina. Obulamu bugamba ki? Obulamu bweyagaza, obulamu butabukamu, obulamu bwakusabira ate era obulamu bwakulemerako. Obulamu bwakulemerako. Gwe ng'omuntu, gwe nga gwe, how do you define life? I think life bye bintu by'okola buli lwokedde budetermininga obulamu bwo. Banga kiri osobola obeerawo ate ng'oli ku level ki financially, spiritually, mentally n'enkolaganayo n'abantu koza obulamu teri mu nsi muno aliwo ku lulwe. I know. Okitegeera. So okola biki buli lwokedde oyisa otya abantu okula is there progress financially, physically, mentally and spiritually. Okay. Talking about spiritually, are you a believer? No. Osinza ddiini ki? Nze ndi mulokole. Abalokole tulina bangi. Tulina bawa saved, tulina ba born again Christian. Osabira wa musumba ki? Ometa musumba Lubulwa Emmanuel. Ekireka. Era nga bwenzaalibwa. Boy from Kireka. Church bagita Friends of Christ. So every Sunday ogenda n'osaba? Si buli Sunday, naye nsaba buli Sunday bwe mba saakoze Saturday. So ova Joshua n'ogenda Kireka n'osaba? Yes, nva Munyonyo n'ngenda Kireka n'ensaba. Mu church gy'osabiramu otuula ku line yakumeka? Tuula mu wonna we tusanze tekuliiko kiraasi. Eri buli omu waakyo atuuse mu budde asooka mu maaso. Abakeerewa ntera okeerewa kuba ntuuka kigambo kyekiddako sitera nnyo beerawo nga praise and worship egenda mu maaso naye ntuuka ntera tula mabega bwe mba nkubulira amazima kuba nze ndi musajja wansonyi nno tondabira wano. So naye bwalabwala neeteka mabega mu magezi. Okay. Bw'oba jjukira last Sunday tuweeyo tukwotingireyo emu ku line omusumba gye yabuulirako. Faith over fear. Okay. Yes. Kitegeeza ki? Okukulembeza okukkiriza ku Katonda okusinga ebiki by'oyitamu kubanga ebitiisa bye bingi. Okay. Otya enkya nti omwana bagenda mukuba ku fees. Otya enkya nti landlord ayinza okugoba mu nnyumba. Kati ye Bible egamba kulembeze okukola ki? Okukkiriza nti Katonda agenda kutema ekkubo okusinga okukubagana. Joko mu kubagana nawe kenyini oyongera kulwala. Ekikulemesa n'okukola by'osobola okukola. Okay. Bw'oba olina okukkiriza ofuluma n'ogamba ngene noonya Ibro ayinza okumpola kasente. I know. Okitegeera. N'oba obako n'okukkiriza okwo. Okkiriza okwo bwe tekuliimu kiba kitabuse. So kyekyo nze ate message ensinga otambulizaako obulamu bwange. Nze byonna bye nkola nimala kwegamba nze siri muntu ali outspoken nti nzijane ne tusoka kuba tuli ba celebrities ekyo solo ogenda ku Facebook n'ogamba nze ngenda kukola kino mujja kumpulira babikola balaba naye sibikola naye mbyegamba I'm going to do this. You speak to your heart. Yes, I speak to my heart and in my mind. My mind might be doubting me or make me doubt myself. But my mouth has to preach to my mind until my heart believes. To come to a consensus. Yes. Okay, yes. That is so interesting. Oli musajja munaddiini. Bwe ntunuulira music wo olunaku olwaleero ennyimba za secular zaawutweyinga ez'eddiini. Tewali na lwa ddiini lwavuluma.
so they don't even know how to wait eziriyo. So if I'm to put on the weighing scale, tezinnafuluma nzirina a full album sinazita buti lwaki I want to follow my heart. So what does your heart say? My heart says not yet. Okay. There is a place when njagala ntuuke nga oluyimba because for me kyensinga ofaako Ibra kigambo kiri mu luyimba lwange nafumiza oluyimba olunaku olwejjo olwa maama wange nenkoloza maama wange tambeereddewo bukyanga ntandika music abaddewo nnyo. Omuntu ajja kuwuza lwaki tewafulumya oluyimba nga wakatandika, but it didn't feel, my heart wasn't there. Nga njagala omutima gwange sikola kintu ng'omutima tegunakisiima okitegeera. Njagala omutima gwange gubeere ku mirembe nga guli mukakkamu. Kati nze nalabye nga 2019 is the year to say mama webale kunsabira kuba oluyimba terulina magezi malala. Abasinga bayimba mama nkwebaza okunkuza okunzaala okumpeerera byanjawulo. I know. My song is specifically about her prayer. Let's have a cappella of that song. Mama, mama wange, oh mama, mama, mama wange, esale kola, esaleo, enakweko mama, esale kola, esaleo, tinange mfuna mama, yeah. Chigamba chi, esale jobadde osaba mama, ekola, enakwetandisa okola chi, okoma. Okay. Ibra tuli mu studio yange. Yes. Does that make sense now? A lot of sense. Definitely. Yeah. Nange mfuna kasente. Zasulwa in so many different ways. Okitegeera. So nenga nkimanyi teri sala teri ansabiranga mama wange kunsi. Of course yasookerwako mu nsi muno. Ate eri bonna abalaba balina omumanya nti maama wo tewetaaga sooka kuba mugagga asinga mu nsi. Neka stamanya nti ufune emitwalo 10 ebiri nga giba gije buli nga gwa kisettinga esala ja kusabira muganda ntoli gitegeera. I know you're going to shine okitegeera. So there's so much power in a blessing from your mother. Okay. Yes, before nga tunaba kudda ku bazadde awo so kati tunulire olunaku lwa leero tonaba ku olina album ya gospel joli mu kuteekateeka eyo naye ng'olaba time tenaba ready kuba nti evaayo. Waliwo embeera egamba nti Uganda buli muyimbi waffe avaayo kuyimba ku gospel afa. Engombe eyo ngiwuliddeko. Okiwuliddeko? Case in point, Eke bwe yafulumya ndi mulokole Moze n'akola Yawe album n'agenda n'example endala muzirabe eyo oba muziwulira. Ekintu ekyo kyogerako ki? Superficial. Kiri superficial. Mba njogedde ng'omuntu a little bit of arrogance, it is nonsense. Moses ne when bali tayimba gospel, it was his time. Katonda bati bali asazeewo. Yeah. Okitegeera. Ne bwe ninza okufulumana nenfa, God forbid, naye nsobola. So it has nothing to do. Bona abafudde nga tebanayimba gospel bangi nnyo. Okitegeera. It's superficial and it's nonsense. Okitegeera. Just want to take banoonya mbozi zitambula. Okitegeera. So abantu bayiya kukuyiya kibozibozi. Kibozibozi kutambula kulaba nga kuteeka. So bw'oli mugumu weerifulumira. My friend, nze manyi sawa yange egenda kutuuka. But I'll tell you one thing, muganda wange. Tesa wetukire kuva ku nsi. I'm going to live a very happy man. Because sinaba maliza bino byenjagala kukola. However, ndi musanyufu nti nkola byenjagala. Okay. Ekisinga mu bulamu kyekyo. Waiki njatu tunulire omwana omuto azaalibwa abazadde omwami n'omukyala. Bazadde bo bombi taatawo ne maama wo ani aina upper hand mu career ya music. Atakudoubting at an early stage of music. None. Teri yakirimu. None of them. Teri yakirimu naye yasinga oteekawo fight ye maama. Fight ey'okunnemesa. So ey'okundeka nyimbe. Muzeeyi singa yali muto when nasalirawo kuyimba kukakasa singa siyimba. Naye abadde akuzeekuzeemu nga yeesonyiwa ebintu. Okitegeera. Sinti yampa support ti genda oyimbe mwana wange. Kwesonyiwa. Yakulekera ensi. Like mukulu kati talina budde bubeera ku kaseera ku stressinga nti omwana taakola ki. Okitegeera. Maama mukyala mulokole nnyo.
olutalo lwasinga okukola ki okuva naye ne mulambulira era ne musuubiza nti omwoyo gwange tegulina gye gugenda kyukako nze kyenagaana is to give up my soul for the for anything oba music oba ki ekyo nakigaana so kati nze nyimba to entertain and to bless hearts n'okwata omutima gw'omuntu n'ogukyusa bwotna omusajja oyo kyeyakolanga Moze Radio nze teri muyimbi gwe mmanyi okujjako oyo w'amaanyi ddala tugende mpola mpola mu miliyoni 40 ez'Abannayuganda kuliko emiliyoni namba y'abayimbi oyo research so mu miliyoni namba y'abayimbi wali omanyi radio yeka oyo because lwaki nze nali sijja kuba muyimbi singa teyali oyo like 10 ku kinnaakyo kino kyengenda okukola nali manyi nti Bebe Cool gyali nali manyi nti Chameleone gyali nali manyi nti Bobi Wine gyali lwaki balinanga mawulire naye nali siwuliza music kakitegeera this is high school S1 S2 ne primary yonna ngamba manyi bifaananyi bira ku TV baboogerako nnyo okitegeera ne bali bonna ngamba manyi ba Misachi sigwo nsiimira nnyimba nzira nenga sizifaako okitegeera nga njagala ba Chris Brown nze nnako then this guy shows up ngayimba by then lojukira sweet lady can I please take your number maybe later I would like to know you better if you come from another part of this country okitegeera chokati yalwawo nakwamini nagamba kiki Ibra nze ndi muntu ali soulful nnyo wadde nyimba bino bifaama na biki my music is soul music kati nze mbozi gye nandikuwadde oyinza obutagikkiriza n'ekyo ekimu nze nali nategeera nnyo Moses okusinga n'abantu abali babeera naye I understand where he comes from every song he sang so I connected with him so deep nenga simulabangako yanjigiriza ebintu kawanana nenga tetwerabangako. When was the first time you met radio? 2010 omusanga wa Angelita Beach. Angelita Beach Entebbe. Nali ku birthday ya sister wange mugaga tutte birthday asanyisa mu sister wange na best friend wange twali mufeka abalenzi kati ngoliya zini biwala bikwano byebiwala kitete ngindo abo sajja bapakinza akamoto open roof eyo ojijukira kali ka blue ka compatible ngamba nimugamba muzungu anga muno gayo tayagala mubukirako naye ekyo nakye kiri musalako okitegeera naye toyinza kkiriza kiki namugamba samwebaza sakola ki natuuka nenyumira bwenti kati nga wizo eyo mumanya abeera mu bibye okitegeera nga omukulu balinza bakafaananyi come over okitegeera nensembera neba ku kifaananyi nemukwata mugalo nemugamba I am coming tubalize kyeyakuddamu I only told him I'm coming. Senior 6 VAC 2010 2016 I was here. Did you remind him of the statement he made before he died? Oh, I know. That's why I was joking. There were too many people. But mfunye ebintu ebinsanyusa mu bulamu bingi. Moses n'ayagala nnyo yimba naye. Nenga nkimanyi zotuuka mu studio ne sitayimba. Engeri gye wali omwagala ennyo. Like tojja kitegeera. Bano bonna abasudiya bannaye twamwa nowhere close to where I connected with his music so much. Ibra nakaba ku nyimba ziringa abiri. Like music went to mwagala. Ze sikola music ono kubanga tumfa kubeera famous. No, I do music because that's where my heart is. Okitegeera. And it's all because of that guy. Singa Moses tayimba singa siri muyimbi. Na ninja kubeera gundi lawyer. Okay, tutunulira okusomako. Waiki wasomera wa primary, secondary, university. Ku Shimoni. Demonstration wano ku UBC. Then ne malira ku goni mutujjawo. Abasajja kye bakola essomero baddaki. Mzee yanzija waawo ngamaze P6. Okay. Ngina mu P7 nantwala mu Kisulo. Ekireka Kamuli Primary School. Yeah. Ate nawo nawo nenkyaka nnyo ne ngankaya nze muzomu kubatabanyiza mzee ebisingire kubanga mzee yali mukambwe nnyo nenzi nali simutya. Nga mwekitiwa nenga simutya like nga mubulya kyendobooza. Yantwale Kamuli twakayana nnyo nga saagala. Leto yala kuva ku Shimoni. Shimoni ali enyuma nga tusiba mu kibuga naye nga tutambula. Somero li mu kibuga wakati. Tutumya abantu mu kibuga. Inga Nakasero Primary. Esokono mwenche twali tugikola nga bakuwa sente nozirya. Noyingira bingizi tax.
n'omukadde ng'ayingira ne weefula nti oli mutabani we n'otulula ku kameeme paka kireka okitegeera transport n'owulya anti wange akolera awe agira batya Serena Nile Hotel Nile Mansion nga ngendayo ne mugamba transport baazibye nambe 15,000 netuzirirawo mu nvo nenkwatawo kameeme nembugamu olunaku lumu nenzirayo paka yatuuka n'akoowa n'akubira muzeeyi sineka omwana sente ze bazibba buli lunaku emboozi tali gyerabira so kikatateekawo commission of inquiry okitegeera kyali kitabuse shimu nenyumira nnyo naye nali ntandise okutasoma bulungi ate nga nali mugezi muzeeyi n'amanya nti bano kigenda kufa so crossing over to secondary nengene nde JSS Elwero that is well nemmalayo emyaka 3 era bye bimu malala nga mangi then senior four ne banzijayo nengende St Lawrence Sonde jina Maria sino bakukoba emigono yokotegeera that is Ginger Road okay and this is the same time when he came on the scene so mutegeerera St Lawrence okitegeera crossing over to A level nasigalayo banzizaayo okay nolwayitala nomala omwezi nga sisoma wetuyagala kudda wobadde naye njala genda Kawempe Kitende naye nga muzeeyi talina ssente ezo okitegeera so namira pini nanzizaayo ate nga nali nasoma bulungi ku muzannyo gwe nalina nanzizaayo nemaliyo senior 6 HSC wakola combination ki PCM economics okay nenjifuna mu 19 that is good so nga njagala kola business course dalu nolira ndoza from PCM oyagala kola business from sciences yes lwaki ahuna nasala wadda ngenda kuba muyimbi this is senior 6 jukira senior 6 vaku nkugambye nagenda muzene musanga ne mugamba nzija so wenkola senior 6 nkimanyi ngenda kuba muyimbi so ne mugamba I didn't tell him but I applied MUBS ne bampa BCom I missed out on government sponsorship by a point singana funa 2 singana itawo so you had to go for private atenga MUBS sente ntono so ntandika okusoma mwezi gumu BCom nanga waka ninga ntemva mostero zabacha naine mikono gy'abagagga mingi I connected with those people a lot okitegeera abana babagagga so ngambera mu bwo buli kaseera nga nina ko lumu njerabira nga teweri okitegeera so netu mwezi gumu chali wanga ali South Africa mama ya mtala kusomera university ye bana bagagga mbadde nkugamba nangamba bofunye scholarship ogitwala nemugambe wa nangamba Algeria ngamba oli kuki mpawuli kyenetaga nagamba kupata enamba eno kola woti ne boti nenkubira muzeeyi simu misinde olwonongo okusoma nkugoyo kwa MUBS bagala kungobayo kubanga sina ki tuition registration fee mitwalo nkaaga gabuze muzeeyi tayina naye nga nkuyambalira obusuuti nenyuma oyinza olwoza tulina ne ssente okitegeera so nakola ki muzeeyi nemukwera nakyamuka yabigobako mu wiiki emu ng'olwedde tunoonya ssente za ticket like he knew this was a done deal he couldn't kuba yalina talina ssente ate nga ayagala okusoma era nange ekyo kati nkikirizamu okusoma is everything the beginning point so scholarship tugifunye nze kagimuwa siganye kugenda oluvannyuma ate wali wanfeera ngamba agenda kummanaginga simanya agenda kunfula rwabadaba yali ani oyo twamuyitanga oba fino oba ki kyamukyoliman yatwalako nesoroti eno tuyimbayo kolumu ne Gravity yakusuubiza eggulu n'ensi Gravity yali big artist nga ffe tuli ku curtain raiser Gravity yayimba yayomba n'ogaayo awo abafaanire bamukuba amayinja olwo nasokolaba omutujju nengano omutujju byalaali bakitegeera so bacankala nawo teyayimba abafaanire bacyankalana n'adduka n'agenda soroti wali tewazannya so fe twayimba awo nasooka okulabako femu entonotono twali duo n'omuyimbi bamuyita Alvin Keys muyimbi kati Alvin Keys songwriter as well twali duo so abaana nga batubuukirako mu bbaala tumaze oyimba abawala nze naye sibirabangako naawe nekitegeeza bino ebintu katono nnyo oba oyiseewo okitegeera ibula omanyi nga bala balinga bataano bona bali wali bakulu nali sikirabangako nga babalidde ku ggwe ne tuvaayo so bantuuza kika kyonna kyatula to convince me to do my course cause nali nganye muzeeyi nawe nagamba mukambwe nenze nali nange mbaliriza nga njakola music
nengonda I finally broke down nengonda nengenda nensoma. So ogenda Algeria wagenda kola cost chemical engineering muba mukola biki mafuta mwenge as in mixing yes you can mix those chemicals but processing I majored in processing so singategeera nnyo bya mwenge kati singa nagenda mu masters I wanted to master into so petroleum. Algeria wasoma course eyo wasoma ku degree level yes wafuna class chi first class I got to first class that is great I got to first class na concentrating anyo in the final 2 years kubanga onalima zo okuta omukago ne muzeyi kati okay tutunulira oli Algeria osoma mu lecture room je walimu mwalimba meka bava mu East Africa tuberamu ng'abantu 15 the whole lecture room had 15 students as the only Ugandan just for you know abana Uganda twagenda 26 but they split you out in districts it's a very developed country okay so bakusindika mu districts zanjawulo so mu class eyange lecture room nali mwongwa department ezenjawulo za engineering because it's all engineering twali mwaba basatu era bachali bangbeera nabo nakunsala ko netunyumyanga ba lecturer kati wano Uganda university yotekola follow up ku alumni bayo we have alumni here we have the Algerian alumni okay we renew atera they usually have meetings every once a year annual meetings okay yes omulungi alaba najo siziro kubanga otulaba nkugamba nti wekumire wanoonyirira teseguka tuline Wyke Benda muyimbi atenga songwriter as well ate omanyo producinga sinyo nenga ndi contributing ako echenja oli chichino I produce but I don't engineer where is the difference? The difference is producing doesn't mean quarter million. Producing is creating direction to a song. Okay. Nti chino itawano. So you're a creative director? Yes, I'm a producer. Kati Nesim is an engineer and a producer at the same time. That is because we're Mbabi Kola. And so many producers. Okay, tutunulire a life yo nzokumanya na kumanyira Makindye ewalu Charles Bashir. Musisinkana mutya ewa Bashir gwe Nesim Epas musisinkana mutya when natero kudde Uganda omuyimbi Epas ayitawo ngamba noka imba bulungi atenga imba different akitegeera the style was different so music ya kusanga Algeria nali puliza nnyo music wa Uganda nawulizanga abayimbi nga basatu awo nawulizanga Moze nawulizanga Azizi nempulizanga Kamili okay Bebe Kulu ne Epas kati Epas waite mwaka okusembayo nga ni mu degree yange mwaka okusembayo 2015 Epas yule yaja so awonetanga nini ngambo no producer wanjawulo Nesimu oro nenonyereza ani ya producing enyimba zono guy Nesimu nimanya this is the producer I want because I could hear the melodies nga byebintu byange so nkoma wa Uganda na saving of dollar bange lwenda ngamba enda kola mu audio zokka Katonda nakwatirawo kitegeera kubona isina subira funa manager nali ne subi nenga sina okitegeera so koma wa Uganda nalina sister wangu ngizirako ngabeera nali eyo ngendayo mbeerayo sinafuna wembeera nali sagalida kudda wakanja katandika kola kikuyiriba okay so enala jabeera buddies eriawo say ya buddy wabula buddies eyakazola and the music jakola kijakolera we manya tande music nga mtereke nyimba za ne music natera ko fiye ono guy hasobola ninera biro gene wani wanesimu nenchamuka jukira obusente obina mumfu and the music nitugendayo netukola olimba budumbu gukubira muri munda okitegeera I remember this wendumala niendo tambuza mu family kwana izina abantu bakuwa music inze ntambuza mu family mchala wa kazini wange nanga manjagala kuyamba nkubira ko mu week to meeting to meeting ngane nagamba yagala ku sponsoring ngane Katonda uli wa amani luimba no budumbu tanawuli ade kulimba lala so netukanya ngamba mu wiki moja kujao chimesente bichi bya video na nego asinga contract tugenda jikwasaganya tujikuwe nga kali anti so nganonya nesimu nga wenina ne meeting mchalo netuke nganonya nesimu ngenda yonkola change bula
bandaga badiweri esimu natuganga mutya sajja kambi kali simple nenga mutya nyonyo because I didn't want to go on the wrong side of this guy because I know this is the guy I've wanted a long time. Ntandiko yimbo olimba chenje bula mulongo guy nakuba beat ngamba my god ono mutuufu this is the guy nesimu so kunyumiza nesimu naja nekachalika ngolina ko lwasoka amolo kola beat na ngamba voicing emuka nga tana kutandika voicing officially na fulumamu atusanga tuchamu setu digida ayingawo nganzala unefula sina bigambo okitegeera embozi kasi paka nakati ajinjeregira kwa gani kasajja goli kayayo kuvadda okitegeera so nituvaawo nakola olima ne lugwa nga olimba lulungi nyonyo Ibra nali so proud of myself nali security za munyweze nali I'd put in a lot of hours in preparation so tufuluma badi ali awe wero this is when I see a pass basajja go wawulira ngo buulisi bazanya matatu so nengina nemba buzaako chechi nga matatu bazanya ga sente oba kunyumirwamu ku badi awe nyine so epaso mmanya ali loud era atandinga nyumya ya singo nyumya awe mbozi zinentula kunia ne nyumya nempuliza buliriza kati nganze starting ambera indola bembera yawo n'abantu bali kambonna as much as Epas is loud he's actually a good person ashitegeera ali calm ali simple bichi so nene simu ngomanyi kigambo kyayimukisa ane mukulu badi omwana no wakabi omwana akoze oluyimba agamba omugagga omwana akoze oluyimba banna nesimu yansudia nayo nengamba bannange kyuka muno limba lungi nnyo like nga nayo tokimanyi nengenda nengumawo nnaku bbiri mu maaso nenkola munna Kampala nesimu na kutuka let's have a line munna Kampala baby wansanyalaza munna Kampala baby wanjangalanya naye original yolimba togimanje yavaawa yalimu God let me hold ya, I'm not around ya. That is Egyptian. Okay. Beat yo na jengo manyu musajja we yajimba ko mozeni nga mundi jimba ko nga chenva kujimba ko. Moze ne wizo bayimba mu 5-star girl. Yes, kila bulungi musajja gwe. Bayimba 5-star girl. Musajja neno beat la kajikuba. Nga nayo nojiko kaninga negejingira kuye. Gwe yayimba beat unampendeza sana nakola ko luimba naye nali Algeria nga sound info. So sabi fulumye. Anyway, so mkusoka na luimba nga weni munna Kampala baby right lukutuka kati wajja nene simu nyangamba kutula mtu labe munna Kampala nekitabuka intonation nekitabuka okay tutunulire mutuuka esera back welcoming or becoming a part of the family no farmer olo nabadi bamufumba tanajja namala kuda nga ngeze kola farmer original gweni miro yenze farmer temuli shiba olubadi lwago nega ono musajja asobola okitegeera wali wonna wali ku trial nyimba nzikola jukira obusente nabo bweddewo omukyala ampadde sente wenkolera farmer namaze okukwata video ya Budombo wenajja okola farmer nagibalekerawo ku studio balabemu okitegeera nendo tambuza akawo omukyala nangamba ngenda mugamba promotion million 2 nanga HT nisigira bisobolanze okitegeera yali amanyi mmeka simanyi kati awo yamanyi na business eno tekolachi tesoboka zanya ngamba mukama mpedde okitegeera naye mukama atema makuboge this is when you decide to write a farmer song ngendo kola farmer badi aluulira nalusima kati nesima ampereza audio nga nvuddeyo nangamba omukulu ayide muganda wange simanyi ko afanye management badi musajja mukaka myeto sa kumanya kyazaako so guy nangamba simanyi bado wafunye management wana ina mugamba ke nako yange mukazi ya kitadde nangamba simanyi bo wafunye naye mwana no guy alika ategedde ekintu kyaffe kati nzira yokola luyimba kinno kankwewunyise singa gwe yali omusano 2015 that's when I recorded that song with Nassim. This is the last $200 I had left. $100 I had left. Kulwenda kuba luyimba lwaluganya mtwala 35 zali awo $150 kuba dola erinye bulinyi kati so ngendo kola singa badi ayingira nga twamala ku recordinga ko verse emne chorus atenga na lulala nnyo naawe batenga mukulu twogere muko
manya kikutuse naawe tugende tutwali mu bbaala wenyine twazanyiranga amatatu nangamba njagala tusayininge njagala tutandikire ku 1st January 2016 ngamba yesebo ebisinga nja bikolera naye kikwataga ne studio were wasalawa oyagalidde oyagala kukola saameka kiri kugwe naye studio weri sigadde nja kuyirira mpola mpola sinze mugagga nnyo naye njogezaako tutunulire mwasayininga omanye ensi ebweru ebale temanyi nti you had a contract with Buddy ng'abantu bali balowooza mukolera ku friendly basis. It was a verbal contract. It was verbal but a very respected one because I'm a very ethical man. Kukitegera ethics nzitwalira ddala mu kati verbal contract eno yali ya myaka emeka? 3 era verbally nti owaayi tugenda kukola emyaka 3 era bwe jaggwako tejawera byali ebiri ebyaddirira ne mutuuza ne mugamba embeera awo yali etabuseemu nga ndaba nina wenjagala okukola ki okugenda naye nga ndaba waliwo ebikulimiti naye nga Buddy bw'aba omutuuziza mu interview tasobavayo nagamba Benda yali antenguyeeko wano yali aganyeko okukola kino yali anzizeemukko wano sina omulundi n'ogwa namala omwaka gumu kitundu nga sinyeze ku Buddy nti tuyombye si nti buli kimu kyali kirungi naye nagamba you gave me the one thing that I needed in life, studio and the beginning point. Tutunulire, what a coincidence. What a planned coincidence, an organized planned coincidence. Nogenda, Nesimu nagenda, Epas nagenda. And the reverse order. Epas yagenda mu January ya 2017. Nesimu natandika okugenda watandise obulabula mu March. What 2017? May Benda n'avaawo. 2017. Okay, meeting eno ani yagichairing ey'okugenda kwa? Ey'okusooka. Epas yasaba meeting yasooka. No. I'm looking at the three of you before the CEO. If out the CEO, mwabasatu. Meeting ani yagichairinga mwabasatu mugende kati tugendere mu order. Tebyaliko meeting. Epas musajja alina plan ze. Kitegeera ate yali tazigamba ng'omuntu yenna. Nze naye sina kye mmanyi nabitegeramu eyo meeting bwe yatugambira nti bannaaye. Nze wano temumbalirako nnyo nvaawo. Bye bigambo bye. Wano temumbalirako nnyo sigenda kulaawo nnyo naateruvaawo. Gwe n'oddamu ki? Ate nziramu kyawo sinza mu managinga. Togamba nti wayi totuleka. Omusajja mukulu nnyo. Sisobola tandika moto. So Epas agenda, Nesimu agenda. Nesimu ye nabimanyako ebibye. Nange nimukola studio yange. Man kyakabi. Olwo nga sina nze kikola ki kiriwo. So of course okugatta nti Nesimu agenda va ku studio. Ate yabadde engine. Yatambuza ekintu kyo. Ate nga naawe olaba nti some things are not going right. Nentuuza omukulu nga twakava mu gundi batwali tuva mu West eyo Shaka. Mpuuza ne mugabo omukulu. Njagala kutandika olugendo lwange. Bulamu pya. Naye nsaba tusigaze oluganda luno kubanga teri muntu ataninaako oluganda yali ankoledde ekyokola ki? Kyonkoledde. I will always respect you. Bw'oyita nja kuyitaba. Let us just be respectful and keep the friendship. I'm going to have your back whenever I have a chance. Musubi nti Katonda omukisa ajja gumpa naye naba nfuuza eki. Olwaleero omuntu bwe buvaayo n'agamba nti the three of you contributed to the downfall of Bashir Lucham's Buddy. Okyejjamu otya? It's an opinion, but I think njagala nnyo nembeera wa mazima. I think it's partly true. Because we also contributed on keeping it going. Chiringanga Waiki Benda okuva ku Mpaka Records. I'm the face behind Mpaka Records. If I walk away, I've contributed its downfall because I was contributing to its upkeeping. So, it's a fact, basically. You contributed to his downfall? Yes. How often do you hear from Bashir? Now it's been a while. Wasembayo ddi okwogera naye? 2018 nga ali wakati awo ng'omwezi ogwokusatu gwokuna gwakuna. So we are closing to 8 months tomuwulira. Yes. Tomuwuliza. It's a year, call it a year. Almost a year tomuwuliza. Kituufu.
tuli Kampala. This is Makindye. Naye he's not there anymore. As in Chengamba. Tali mu ggwanga Uganda. Tali awo. Naye nga tuli mu Kampala. Nga kibabanga dene nnyo butabuliza muntu ali Kampala olwa ali namukubirako yafiirwa. I think nga mwaka gugwako yafiirwa ne mukubirako n'atakwata. Ne mukubirako nga iso ennaku 2 n'atakwata. Which is an implication of someone who doesn't want to hear from you, in my view. So, no big deal. Someone has a choice to make. Because Ibra, nile number yo, nile yange. Bonkubira Ibra, nesta kwata, missed call. Your hope is, because it's a colleague kind of thing. Yeah. Your hope is that aja kunzirira. And I do that. Sometimes even numbers that I don't know. I know. When it comes to that, or responding to missed calls. So who is this? So when I'm very ethical. The principle in you. When I call you, you don't pick. The first time? I'm thinking you're forgetting to call me back. So I will call you back again. The second time? Yes. If you don't pick and you don't call back, there's only one answer I'm going to hope for. You don't go for the third option? No. Third call? No. Okay, yes man, tuline Wycliffe Tugume. Tunyumyamuko naye mubadde n'ebibuuzo bingi nnyo nga mubuuza mwagala kumanya who is Wyke Benda, obulamu bwa Wyke Benda butambula butya, ye nga omuntu ye yaani. So olunaku olwaleero tusazeewo tubaleetere Wyke Benda in full detail mu bulambalamba omuzungu nga bw'agamba. Okay, nja tutunulire olunaku olwaleero. Osinga kukozesa nnyo Facebook ne Twitter nnyo gye buvuddeko mwa creatinga thread ekyasinze okubeera empanvu mu byafaayo bya music wa Uganda ku Twitter mwa creatinga thread nga mpanvu bweti ne Epas omugamba ino olugezigezi oli akugamba nze I'm putting it right onkwotinze bubi naawe onkwotinze bubi. Nja tutunulira embeera. Lwaki muzanya comedy ne Epas to the public eri abantu? Tsogera ddala si comedy. Epas mbantu bonna ajja kuwulira nti it wasn't a joke. You were serious? I was serious with what I was telling him. I recently nalaba interview ng'agamba abantu simanya yakola biki simanya oyo mwana namuyamba. I think I know Buddy and I know Epas. Amanya ganjawulo. Banjawulo nja ya. Oli Alex if oli Epas did Bashir. Something, it was get me an interview somewhere. XFM, Radio City. Mu career yo Epas yali akukoledde kuvulira interview ku radio. Okay. N'okuyimba show emu na milyango. Ninga zibali bamuntu bagambye antwaleko zaali nnyingi. Kyataakola. Ng'abulawo sometime ugenda olaba yabuzeewo. Mubadde okyayambala. Nabula nagenda nayimba nadda naye nga babadde bamugambye tuleetere n'omwami. But this is a guy who was endorsed by everyone at some point ng'atandika. If you remember kubangamba bekulya muyitayoko. So I couldn't understand it, but I couldn't fight over it. Epas omuntu ajja okubula omwaka mulamba gwe yamala nange. There was never a single fight. The only thing kye twalina wakati waffe yalina essimu nti nga buli omu ate bw'aba alina ekizibu agamba n'essimu. Epas ajagamba n'omwana musanga nnyo mu studio sikyasobola kukola. Ng'agamba ggwe? Agamba ono n'essimu n'aŋŋamba. So nenga omukulu gamulegere ngamuko okuwaaza akole. Nalina enjala nnyingi okitegeera. So ate olumu nange mugamba mwana kyayo yanzuleya bw'ojja mu studio agamba gasoko situke okitegeera. Naye situkanga naye mba kisanyukidde. So naganja mukwogerana n'essimu yabeeranga mukkakkanya wambeera. Tewaliwo tension nti eri serious, but it's a musical thing and it's allowed. Anyway, to take you back, this is what he said. Mwana wina muyamba naye abantu beerabira one yayogera abantu beerabira n'agamba n'abantu bakole ki bafani the WhatsApp groups bajjanga ku meeting Epas. So they introduced me to those guys. Batandika opushinga music wange naye nabo. So mbunagamba abagazi abo basalewo either bali ne Epas oba bali nange. Awo no mpiseewo na vibe ku Buddy anyumya byawulidde. And it's true, I said it.
wachogera? Yes, but I want to tell you where it comes from. Chenjagala kinajjukire. Like we all forget so fast. Olunaku lwava ku badi waita omwezi nga gumu Epas agenda ku TV bamubuuza Epas nga musoundinga mukyekimu ne Waiki Benda Koye I don't compare me with mediocres. The Simba budumbu bye bichevyo okitegeera now in Epas's view because I've met him after that na meeting him in Gesatu ngananyiga because me I don't respect people's craft omanyi Ibra sibankao nemvuma omuntu mimi sinti buli omu munyumirwa naye I let you be kwesta nyumirwa sikunyega ankubidde oluyimba njamuwaana okitegeera so I was very offended because this is a guy I've respected all throughout there so ninganize ndabo bana asala pressure agame mwana nalinze mbala byange mawulire ngosolo gabala kitufu naye do you have the guts okakana no government chaliyo yali talina kye yankoze kumutande kumusombera okitegeera so ningamba teyakikola he has never apologized till now that's where the problem began kuita mediocre that is why I did not when asirika yaloboza everything is good and up to now he has to apologize otherwise we are going. How often do you talk to Epas? No, we don't talk. We just meet and say hi. If I meet him at a concert, ogamba chipastor likiria. Oyina namba ya Epas? Njiri now. Last message ani yasemba okueleza munne WhatsApp text. Twasemba kwogera nga ntandika studio omubuza ku byuma. I think it's 2017 ngagwako. Yes. It's nothing serious. Nechengeza okulaga kyekino. Kati ngenda ku World Cup. This is somebody who has made me his business. But I've done a good job ignoring this guy. But he thinks I don't know how to talk. My friend, I know how to write English more than anybody you can imagine. Omusingo luzungu. Ndumanyi nnyo. Omusingo luzungu epasi. Ndumanyi nnyo. Ndumanyi nnyo lwakuba sibikola. I keep to myself oli naloboza tomanyi. Like byonna mbimanyi. I can put you in your place. Okay. So this tweet, this is where the fire begins. Ngenda World Cup. Ansojja. Simayate wayimba. Kiri okeno mwagiza okola fani bana Uganda bakikola ngebyo nbiso abo mba wasobola nawe. I can ignore you. Because banji togenda badako no anentalo chezo nawe. Nchitegeera. So it takes mental strength. I've also by ignoring. My colleague Goloza, you think Bebe couldn't know that Saimba, or you think ni Chameleon Tayamanya Saimba World Cup? I know. But you think none of those guys wanted it? Everybody wants that. I know. So in a way, weelekereza ku wangu gamba, kachali chikaina na tabbo. Oli na yagala kolachi. Likes zitawanya muganda wangu. Yeah, but likes, shares na comments. To do anything for the likes. Ngabo na gambe earlier, I'm not ready to lose my soul just because of music. Waiki, tutulira ani yakuleta deal ya World Cup? Coca-Cola. Obuzibu bwava obutagendera first time. Obutagendera wo. Ku openings gundi. Yeah. Bali batugamba final right from there. This was the final. Kati golwachi watukumira mu contention yokuba nti ogenda kuyimba ku opening ceremony. Sabagamba ku opening ceremony bra. Jayo interview. Kine tunachikamba ko muna mawuli omulala. Jayo interview nga Waiki Benda kugamba agenda kuyimba ku opening ceremony. Ombulire. One thing I did say is I'll sing. Because I was told that. So wagambo jja kuyimba. It was people abantu bebatekawo nti kugula oba kugala. Bachi ate mboze era okugula na wali bagina kunzita osi. Batuletera akatambi ngo yambadde green. Jaze ya green nga wechanga kasawe kettaka. Ewona. Waliwo ekifaananyi mu Uganda. Either kasawe munyonyo because nalaba background. Yeah. Kasawe kafe munyonyo. Ne baluterako ebigambo nti now Waiki Benda in Turkey. Yali Turkey? Russia, yeah. Ngechai no manya Twitter abantu bakutirayo watu wegendeze ne Facebook. Naye nze mbitwala easy because abantu abanyumirwamu kitegeera bulamu buno butabuka. Sometimes you need a stress relief. Lwaki olowooza music bana Uganda. Muna Uganda wa scooping a deal ngeyo tubaawo n'okusika omugwa. Case in point. Nti gwe bo scooping a deal yogenda ku World Cup eyakagweno waliwo okusika omugwa bana Uganda ba criticize nze balinzo olemererwe ne Chameleon bwe ya scooping ya 2010 South Africa era yembeera yemwe lwaki
It's not Ugandans. It's black people. Africans. Black people. I insist on black. No, America. We don't want to see each other go up. We don't want to use quarter one to college. And that's why we are behind. On so many levels. Abafunyo wongo sagala kuwana muzungu because I'm a Pan-Africanist. Na echi echo. If we could just open up our minds a little bit more, because Chameleone era naye paka nakati abantu bagamba teyayimba ku South Africa ku World Cup. Gokiriza nti yayimba? Simanyi kuweze nnaku. Nali sinaba kugira nnyo bya music abe nakutandikira. But anyway, kyenyizo gambo mulungi alala nejo sinziro kubanga otulaba nti gine mikisa jejira abantu batono nnyo. Fena tuli blessed ya mungere yenjawulo. Naye buli omu afuna omukisa ogw'enjawulo guli special. When it comes to performing at the World Cup, tulina Chameleone and Wyke Benda. The rest million ya 40 zisigadde tujja kola ku competitions endala nga hockey, baseball, woodball. Naye for football World Cup, bano they are genius when it comes to that. Nga tuvude nja tutunulire. Olunaku lwa leero abantu waliwo okusika omuguwa. Music wa Uganda alaginze behind it, the media, ba DJ, batulemezezza okuyitawo. What is your view over that? Before anything, Zendo was it all began with us. Saliwo, but it's the reality. Okay. Abayimbi tebalina mpisa. Ate abayimbi babatijjisanga nnyo ennaku ezo. Which is what we need. Definitely. But how we use it is the problem. Abayimbi basudiyanga nnyo nga abantu bafukamirira. I think I've witnessed Chameleone experience that love. So nga chikutuka nekikola ki nekikuyitirirako ate ne weerabira Ibra abadde ayogera ku abaddewo mu lugendo nga mwambuka nti omusajja ono wakabi nsana na kiro akusanze mu bbaala okize okitegeera. It's one of the reasons why kinava ku mwenge because ebintu ebyo biva ku ebyo mwenge nabiyagalalaga okitegeera. So abantu ne beekyawa the other side of the fraternity. Yeah, that is the media and DJs. Now, what we are trying to do now is to bring back that love, yeah, and then mutual respect. Because there is a wachita tafari. But you know tafari yogata ku industry, just like me. Ochitegera. So nganze kyensabirira is for us to continue coming together. Tuvudde walanno kubanze we najjira byali bibi. nga abantu betaaga mbeera nnene nnyo yaliwo abo DJ babakubye okitegeera. So I think in the last 1 year, ever since Sebanya Save Uganda Music kyatabikirawo. Kenjawulo. Waliwo kenjawulo. Okay, nze just kyenyizo gamba abayimbi n'abamawulire kyenyizo gamba ekintu kiri kimu. Ng'ono omwami bw'akyogedde Wyke Benda. Twetaaga embeera y'ekitiibwa, twetaaga embeera y'okuba nti ffenna tumanyi nti twetaaga buli omu yeetaaga munne nga bulaba omukono guno ne guno bw'ozigatta bw'oti lw'osobola okuba mu ngalo kye bayita clapping. At the end of the day, teri wa mawulire asinga muyimbi kuba wakabi. Ate teri wa muyimbi asinga wa mawulire kuba wakabi. By the end of the day, tubeera ataano okuggusa business entertainment. So, think about it. Nga tuvudde tutunulire embeera. Oli mufumbo. Era olina abaana bameka? Siri mufumbo. Sinazaala. Omwaka guli wakola kye bayita engagement. Kituufu. 2017. Yeah, kyova ngambye guli wakola engagement. Omukyala kyekyatuukawo because mu mawulire byali bingi, buli omu nga alina version ye, so we want it from the horse's mouth. Natutumuka. Kitubali twogerako emabega gaawo nti how do you handle celebrity fame and everything. Yeah. So byantabukako. Stardom yakoverpowering. Ate ndi muntu ate naye ne bimutabukako. Because maybe she didn't see me become what I have become. It's allowed. Tulowooza nti buli akwagala aba ayina picture ye mune gyolina. Ate nange pictures hagirina that soon. I always believed I would be a star. It came too fast. Okitegeera. Katonda bwatu bwe yasalawo. So mu mbeera eyo nga
kusojjangana kungi okweraliikirira kungi bwe yeeraliikirira that pressure is rubbed onto me. Yeah. And that pressure kills my creativity. I can't make music when I'm not at peace mentally. Yeah. So enwanagana zaali nyingi okitegeera. Enwanagana zino za mwagoinga physical how many times? Never physical. I'm not a violent guy. Okay. Not once, not twice. I've never, laid a hand on a woman. Now yeah, it was mostly verbal. Ngabo nagame zimanyi okwogerera just lwakuba siregesa baloza simanyi. So for EPAS you should stand one manyi okwogera. Like I know where to hit and it will always hurt the most. So twasojjangana nnyo and then I was going nuts. And she wasn't okay okitegeera ate nga naye muwala muto mulungi nensaba. You call it off? Yes. It wasn't easy because this is someone you've known for almost 7 years okitegeera. But respectfully we stepped out. Okay. Tusigaza friendship because it was a long time nga mwemanyi temusobola kubanga did her miscarriage contribute to your fallout? Yeah, partly. The miscarriage of 2017. Kuba najogerako ku listeners party, I remember. Yes. It did and it did real bad because it affected her more than me. She's the woman. And then it was the first for me to experience. I didn't know what to do. But experience is the best teacher. I think I would handle it different right now. So would she? Na ye chitwala obudde. So bwekito bwekyali muganda wange. Okay. And respectfully I wouldn't want to talk any further about her because she deserves the peace. How often do you hear from her? Every maybe once. Bwe babawo ekintu kyonnene munati byanga ababiraba buli kaseera. So agambako naye wano gaba kutabukidde. Omukoze eki? Ga mwana ekyali baali biki nange simutegeera. Okay. Kitegeera aye pasa atabikine. Otabuse nga wena omukangamu. Mbeera bwekyo kitegeera. So when are you engaging another woman? Kibuzo kyo nga kinene. Ovudde ku kyosooka omufuna mu engagingirewo sewo. Because I know Jari. It's okay mufune. Because kati for engagement yebera public. Chitulaba mu lujjudde. Nete tusa kumanya nti wuno omufuna. So kwe kubuza nti when is the engagement? When is the next engagement? Sisobola kugamba nti lunaku bweruti. Sisobola kugamba nti kigenda baba ekituwa. Let's have a rough estimate of the period. Mwaka ki? Sirina. Sagala nkulembe. Nga bwe nakugambye ebintu byange mbiwulira ku mutima. Okay. When it comes to my heart, I will do it. Okay. And I won't listen to anybody when I'm doing it. That chimba den kugamba. Emabega ka. Bwe mbo mutima gwange guli kukirimu. That same engagement. Oza buli omu yali for it. Like grown ups bagamba linda mu kitege. Career yo yakatandika. Ne badi yenyini yangamba ako kafu. Emgamba nkakola nno. Era n'okakola. Nkakola. Okay, yes man. Nga tuvuddeyo njya tutunulire 2019. So far a few artists have had concerts, successful ones, ezimu nezigana. Tubasabira mukole muddemu tukole zijja kuba successful because if you believe you achieve. David Lutalo, Big on Soul, Fedi Kenzo, Fik Famaika, Maureen Nantume, Spice, Diana. Who else? I think Ibebo so far. Yeah, Shiba, abakoze. Yes. Big on yourself, mwebale nnyo okubanga muwanise omumuli gwa music wa Uganda kyakabi nnyo. Nja tutunulire concert yo, Singa concert. Yes sir. Singa concert. Why of all songs eziri ku album eyo? Well, this is nina team nene. Ate twatula kino ekintu tukirowoozaako ebbanga ddene. The whole of last year. Nali wakulaunchinga in my head. Nali wakulaunchinga gowedde. Nga nze mbala 2015 nti gwe mwaka gwe natandika. But the team believes I started in 2016 because gwe mwamanyira. Okay. Kitegeera. So which makes it 3 years this year. So nenkola ki nembagamba tukole concert wa last year ne bagaana. Netuddamu ne tukkaanya nti muno tegukola ki tegugwa. Now let's think about what to do. So Singa, we wanted to personalize this concert.
Singa is a song for the hearts, the heartbroken, the people in love. You lost a loved one, you name it. Okitegeera. Kulimba lwa kumutima kwagala butayagala. Ate lwa basajja n'abakyala. Nomaliriza it was the right song. Now how do we... So I shared my story with everyone on the team. Yeah. Which is omukyalo Mwarabu gwe nali njagala ne bigaana because Mwarabu Muganda Uganda bichi byonna ebyo. So nga tebisobola kukola ne ngamba, but they told me this is a story I never wanted to share Ibra. So ayagala gibagamba. Net because it's a teamwork. You can't be wongo weka. Abera abako ideas. So ne tukanya we released the song. And the story. That is good. Where the song came from. Okay. When we released the story, we wanted to personalize this concert, and this song brought out the personal touch because the song is personal attached to the artist. Kitegeeza ki aliyo yenna agenda bugenda mu comments ziri 10. The first time I've gotten 1,000 comments on a song. Ziri ku mama wange yangendako. Apo balowooza nayimba ku nti muntu yafa nete yafa. Buli omu atachinga love story waliwo amala kibaloza bayimba ku muntu yafa kubanga oli ku malaalo oli awo the concept najirowooza nnyo. I went out of my lane kitegeera out of my comfort zone okufuna concept eyo naye so nendabira ddala nga abantu baconnectinze nnyo n'oluyimba. There was only one way to go. Name the concert after the song okitegeera. Now you've seen from the time I decided ngenda kulaunching, I've built stories to connect with people. Fulumizo limba lwa mama omanyi nsabye abantu bankolere mbasabe bampereze ebifaananyi byabwe ne mama baabwe mbateeke mu video oluyimba luno. That is great. You see how you connect with me. Omwagizi wange abanda ali nange wamu kyenyimba wetaaga ebifaananyi bimeka oluyimba lwa dakiika mmeka? Dakiika nga 3 kitundu. Wetaaga ebifaananyi bimeka? Bifaananyi biteekayo dakiika second nayitawo. But njabaweza, I think about 500 is good. That is great. Imagine 500 Ugandans, and that is 1,000 because it's 2 people in the picture. 2 people in the picture, yes. You're right. Imagine 1,000 people. So, video yo egenda kutambulira ku bifaananyi bya omwana na mama. Kuina ne story, si muwala yeka. Osobola kumpeza ekifaananyi kyo gwe ne mama. As in mama n'omwana. But there's another concept gye tuzimbiddeko. Si ekyo kyokka. Ku concert ogenda kuba obiraba nga biyita ku screen nga nnyimba oluyimba. That is good. Now you see how that concert is connected to you ng'omwagizi because you feel like you're part of it. Tugenda gifilminga okitegeera. We're going to put this DVD out there. Buli wo ogigula omanyi ogula nti nawe mwoli mu concert. You're part of the project. That Valentine dinner. That girl and so many people who saw it or who wished it was them. There's a personal connection. Okay. Njala tutunuulire. This album, is it an album or you compiled an album? Yes, we compiled an album, which is Chireka Boy. Chireka Boy. Now because Nakola listeners parting Chireka Boy, we had to go with this, and then it was the biggest song. Kuliko nyimba meka? 17. So your compilation, your album has 17 tracks. 17 tracks. And then a few bonuses, about 3 to make music yono omutunda wa iTunes jali yonna. That is good. Spotify jali, you can stream. Amazon ne ku Tidal wano kye balese mu Uganda kati. Okay. Music wange eno musangayo. And then of course YouTube for the videos. Yes, you can find the music there. Yes, njatu tunuli ani akuandikira music ko? Nzeke nyini. Natandika okuyiga okuwandiika mu 2010. Senior 6 vak. Besides okubanga we wandikira, wali wandikiddeko abayimbi abalala? Nawandikirako bamuyita omukyala Winnie Nwangi. Luyimba ki? Bakaita atya mbwe? Show me your true colors, boy. Munda yange yobani. Ndoza lumanyi oluyimba. I know the song. Yes, olunze naluwandiika. And then waliwo oluyimba lwe nawandikira omuntu, but it's not supposed to be public. Mukyala w'amaanyi. Wakoze wamukoledde project eri personal project agenda kujja luyimbe naye I can't put it out there because it's not yet public knowledge. Yes, and it's a contract thing. Okay. Nenga muyimbi mukulu mu industry. Okay, yes, lastly nga tuwunzika njagala tutunulira oluyimba lwa Farmer. Inspiration y'oluyimba luno luvaawa?
oyo Wycliffe oba Wycliffe omulalu inamu eddalo eryo kitegeera akyankalanamuke. So wali ogamba kukabala ki? Wali oyagala kukabala ki? Wali otegeeza ki okukabala? 1 2 n'enkukabala. Kukabala kitegeeza kulima ng'oyalula ttaka likole ki uliteekemu egundi ensigo. So nali ntereeza mbeera ogamba omwana nti olina otereeza ekintu. Let's have a line. Gwenimiro yenze fama, gwenimiro ye, gwenimiro yenze fama si gwenimiro. I say 1 2 zenenkukabala, me say 1 2 zenenkukabala si 1 2 zenenkukabala kwe 1 2. Yeah man. Shiba comes in, gwennyini byo. Byonna bibyo, all my body for you. Riba jetwali say wana. Anyway, yes, chakabi nyonyo tuli ku 23rd 29th March oli ku Serena Hotel Kampala. Then the following day Mukono mtwalo gumu Satellite Beach. Yes, that is good. Then from there tugende ku Freedom City. Namasoba kino ndi mbadde sogere ku bei za Serena mitwalo 10 mitwalo 3 ne table y'abantu 10 million 3. Table abantu 10 million 3. That is good, which is 300 buli omu. Kali asatu genyi simple logic, simple arithmetic. Then mitwalo 10 ordinary, okay, over VIP. Okay, kati ekyenjawulo kye kino ate ogenda kujja Ibra witnessing sagala mbi inshallah nja kujja witnessing. This is going to be the most organized concert. Ani akutegese okoze na promoter ki? Mpaka Records. That is good, that is great. We are buying the concert. Tukoze integeka nyingi from last year. Tutegese ebintu ebigenda okunyumira abantu bingi. That is good. But remember, it's one thing that we were trying to sell, the personal connection. I want every soul agenda olinya mu Serena we Mukono oba Freedom City oba yonna mu Uganda gitugenda avewo nga awulira alina personal connection to me. Interpersonal. Yes, connection. I'm going to put a little bit of me out there. My soul, which so you're taking part of me. I hope you love it. Inshallah. If you do, we are interconnected forever. Because of your team at of all venues, why Serena? Izo ni ntono nnyo. Nzo mukubayimbi abasinga booking wa corporate. Lwaki Maurice Kiria omutegesewa Sheraton katugambe. Oyagala bamwerekerako. Why Kibenda can sing there? Am I lying? No. Gravity omutegese ku Freedom City. Oyagala bamwerekerako. Why Kibenda gena kuyimba yo? Definitely. So why should I cheat my audience? So you catered for all audiences? Freedom City mbalina abagizi bange abagala okujja okundaba ngamba bazifama na biki. Serena mulina ayagala okuwuliriza muna Kampala, ayagala okuwuliriza Superman, ayagala zonna n'ayagala fama nimba mu corporate nabo gye bali okitegeera. So ningamba no, nobody agrees with it. Okay, not everybody agrees with it. But I'm not here to be a crowd pleaser. You have to believe in something, and then everybody else will join in. Lastly, who do you term to be a legend in the music industry? Someone to become a legend. How long you've been consistent for? One. Content? Two. I think it's just two of them. Consistency and content. How have you content means how have you impacted the lives of the society? Yes. So to where a legend in the music industry, wabiri basatu bakka tudduke abafudde oba abalamu all Paulo Cafero 1 Eddie Wamala 2 Mose Radio 3 Jose Chameleone 4 Bebe Cool 5 Bobby Wine 6 Juliana Kanyomozi 7 Irene Namubiru 8 Message 9 Olono Mwami Jufrel Taya was 10 my friend. Yeah. Ronald Mayinja. Those are people like now I've listened to them all over again. And then you appreciate them. Watch together.
ndoza beba Africa band nyo dala like ndi ku sport ondate ku sport on Hey! I can forget some. I know. Nenga Africa band is too legendary for life. I know. Too legendary. Bebantu abakubashwe nyingi ne ate ngatana fulumya luyimba lupya. Maddox, my friend. Semanda Semati. Yes. Okay. What is your take of artist and art industry and politics? Of late, it is the trend. Ochogera coach. They should be separated. Why? Why? Because politics is one choice and music should be the other. They should be separated. We shouldn't be entangled in that. Okay, yes, omulungi nawe najja sinzira okubanga obadde otulabira. Ibra K gemanya gange njala kubanga nkwebaza. Thank you so much. Kyokoze kibadde kya tendo nnyo. Obadde ku Star TV emunyenye gwanga program bwakedde. Thank you so much. Ibra K gemanya gange yatagenda obadde ku Wolokoso Extra. No stress. Ye YouTube channel yaffe. Manager w'abayimbi abagwa. Ali tukakozeseza olwale ngano muzajja rasta kampa. But anyway, in good faith, nze manager w'abayimbi abagwa. In good faith. Though abantu bakizimbya, olina bakizimbya. I mean it. These are my good friends. Ashagera. And nchitegeeza in a positive way and objective. Sivola. So toddeyo n'okikuliriza nnyo because tuyina ebintu biraba bulala nnyo. So nkwebaza nnyo najjo bado sinzira okubanga olaba. Thank you so much. Atanaba ku subscribing. Kindly ngusaba subscribe now to be a part of the YouTube channel. On camera tubadde n'omukulu Mugoya Daniel atenga executive director. Tony Senabuli Abigonasof alongside Idris Rukwago. Tubadde ku Mpaka Records, that is Buziga. Wetusinzidde ku lusozi waggulu onaku olwaleero Katuuso stage. Santos nkutumiddeko ne team Wike Bender ne management ya Wike Bender. Mbagala nnyo mwena. Twaza nnyo obudde bwo. Omukama akuteeremu obwangu buli kyokola. Tovaawo.